Ate mwetu ye meja eyakulira olukwe olw'okuba bodyguard wa Bobi Wine na kabinja akabasirikale n'abamaje abayitirivu chadachi aba Bobi Wine abanupu ate mwetu bamuzude ku PROJOURN media gwe radio sinzira okubanga yes updates zona ozifuna bulungi nyo tugamba ensonga ziba za mawulire era nga bulijjo mwetu tukujukiza omukulu Sheikh Mukisa Karim wayo kubanga ate akuyamba mu bizibu byonna ebyenjawulo oba oyina obuzibu gezaako mu contactinga oyina ebintu ebikulumba oyina embeere kutuukako naddala gwe ali kuteeyo oli eyo emirimu gibuze ate mwatu mu contactinge ajja kulombereddwa naawe okiggyemu enjawulo ate mwatu nkujjukiza gwe omupya subscribinga onyige n'akade tulabike nti tweyongerayo Jordan Kata Abdabi, Oman, Bahrain, Kafulwera, Matukacha Nemedeko, na ye, tujatele rampola mpola, bagamba chechimo, mwebali kubanga kumukutu kwemuli. Ate mwatu chandachi ye ate omukulu meja mulamba ndo za wali wakatambi yao yakali kasaculatinga ku social media mabegako ndoza mwaka laba katambi yako mwatu nga waliwo wanupu webatwale misinde nebamu kwata nebamu babu binyo nga kabinja kabasirikale wajiite mobu nge moliko basajja bamu kubabu lokumuta yali akulembedde oyo omukulu yali akuba ennyo yali meja mulamba yali meja mulamba era nga kigambibwa okuba nti ono yali bodyguard wa Bobi Wine gwe baali bakuba amanyiddwa nga muyodi era nga mu mbeera eyo abakulu bano okusinziira ku reports ezafulumye ziraga nti ono meja yali ayagalira ddala okubanga omukulu ono ate mwatu afiira mu ki afiira mu komera we yavaayo n'agamba mumuleke abeereeyo ng'omusaayi gumuyiga muvaamu kubanga ye yakowa buli ekikwatagana n'ennuupu yagamba wafuna akakisa okubako omu mwatu tayinza mmulekera bulamu ambira wa masasi era we yafuna akakisa okuba ono omusajja yakuba omwana embooko yamukuba zibatuni omufiirako so era mu mbeera eyo bafandi ne bagamba tetusobola alekayo omuntu eyo fiirayo mu kasenge ate akatambi kakasaculatinze ku social media meja ono amanyiddwa nga asimwe era nga kigambibwa okuba nti musajja mu Anglikani by religion ate mufumbo era ayina abaana basatu era nga kigambibwa okuba nti abeerawo mu nsambi ya Balakisi so byebimu ku bibadde bikwatako oyo meja ate mwatu gwe bazudde nga musajja meja mulamba twali tumanye nti bano b'ofiisa just na ye musajja meja mulamba so yatuusa ku mwana ebisage byonna yamukuba Bobi nnyo nga bw'okiwulira era bagezaako muddusa mu ddwaliro twalaba Bobi Wine ne SG Lewis Rubongoya nga bagezaako mwatu ogezaako omuyamba atera aterere bamuddusa wali ekiruddu so yembeera y'omukulu oyo meja yagamba ayagala omukulu yali ayagala omwana oyo afe muyondi abasajja bano naye nga ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.